Gravity omutujju aganye okuba nti ate ava ku famire ya Bobi Wine. Bannayuganda bamutaddeko akazito ne bamugamba nti waba teyeesonyiye Kyagulanyi ekivvulu kye bagenda kukiboyikootinga. Wabula Gravity ono agamba nti ye tabatya era tatidde kintu kyonna. Mu famire ya Kyagulanyi atyamu omuntu omu Bobi Wine. Mu kuyimba ye muntu asobola okumufukamiza n'amuteeka wansi. Wabula bano Mick Wine bakacere toleeta. Ngenda kuwa akavidiyo ka Gravity omutujju ng'agezaho okuba nti ate alengezza Bobi Wine okuli Eddie Yawe, Bobi Wine yennyini, Chairman Nyanzi ne ba Dax Vibe. Gravity omutujju ono jjukira alina ekivvulu ku lunaku lwe lumu nga 7 ne Mick Wine alina ekivvulu nga 7. Gravity agenda kuba Lugogo, Mick Wine agenda kuba Jazzy Pia. Gwe olagawa ekiwewunyisa gwe olagawa. Tugambe nti Gravity omutujju atidde oba nedda. Kansooke nkulwe Gravity omutujju osooka owulire ku bigambo bye byayogedde n'oluvannyuma tukomewo. Simukyali wange kati ate mbagenda kukolayo ki sikwetumiikiriza ofunirayo ebizibu oli si mukwano gwo mbogenda olina mukubagiza omukwano gwavaawo mwali babbade Bobi Wine tabanko kyaliwo Bobi Wine mwagala nga artist omulungi nebo be batanjagala bansosola tegeera neze mwagala Bobi Wine simwinaako tabu oba wenjogera ebimu nga bwogambye wenjogera ebimu nga bamu bagamba ndi wambwa. Gravity omwaka guno compared ku mwaka oguwedde guno omwaka Bobi Wine ayinza okunsobola leka ne bate bansobola Bobi Wine yasooka okunkuba disiko naye abalala ku kimu nkwatawa right now anyway abaani ani asobola kwaba abaana muve mu bino ebya politics anti-politics kati yayingira endongo Gravity tannayingira Abannayuganda balaba betuyimbira tebabimanyi ebyo tegera muve ku kono propaganda abeera ku social media wali ku ground bagala music mutegeera ye Bobi Wine alina favor yo ngwa ye mutegeera alinamu ekyenjawulo ng'omuntu ng'oli ayinza n'okuba mwagala ng'omuntu nga tayagala bya politics ayagala bya music ng'ayagala Bobi Wine ye nga ye alina kifeva kye ekiri awo kyotasobola lwanisa naye kati bana abalala ndabye kuba Bobi Wine bamukubya amasasi olunaku lw'ejjo ndabye abayimbi anti bo bagamba sasi agenda ku kituufu baleke ndabye abayimbi bonna abalala nga bavuddeyo ne bagenda mu ddwaliro abalala ne bagenda ku internet ne bamulaga nti ne bagezaako mukubagiza gwe Gravity omutujju nga tonnavaayo Bobi Wine sorry alukusabire osuuke Kadarism badina ku negwa Gravity mera ko kasiria Bobi Wine kibinyo banange Bobi Wine yafunya akabe opo tusese bituka bya nnaku amaikala akabenje kebidduka nega mwana akusabira osuuke abone nyinabe nalabe nga bamusindika gyoli ane Bobi Wine bamukubye amanda naye kamusabire awone anti badde bamusindika gyoli omwe ku magezi ngeri naawe nti munange ekintu ky'obulamu nze gaali masasi gaddala naye naye bw'aba agambye masasi era galabika masasi tokakasa anize sibadde tali siga kyalina tawuni tugenda kujja tuguleyo firiji gabire abantu ndaye firiji ya mitwalo 5 ebyaddala nogulayo firiji ku China town awo jagabirayo kaba nansanyusa anyumye omuntu bwonyuma nga nkwayo kifiriji wogenda oteekamu akatunda nkanyoko ga fiti abantu bayite Gravity nga tudde mu byaki abasuubuzi balowooza ki ku China town bagambye bagenda gyokya nga tuzze mu byaddala okimanyi kunyigiriza Bannayuganda bizinesi endala bali abateekamu emisolo emingi omutozi atunda firiji ya $1 million ng'ogitunda emitwalo 2 bali mu tax holiday oba mu kiremya maze kati babajjaako misolo nga babiyingiza si kirungi abantu bayite Gravity bajje olw'omukaaga luno Lugogo Cricket Oval okuyingira mitwalo 2 VIP 5 table million 3 Sunday tugenda wa mukono unagenda kumperekerako mukono mande kaliro wene kulokuna akayunga kati komu okutano yantonde mu kisaawe kulo mukaaga
tugenda genda mbalala wengine balala enkuba etonya leero twagikozeeko simanyi katusabe Sando yangambye balala sinnagifunamu mukisa naye kangezeeko leero ndabo bangifunamu Masaka nayo Masaka sifunayo bantu buli wengendayo ensala naye leero webagaana oyo ye Wabuyo Gerison amanyiddwa nga Gravity Omutujju mumwewuliriddeko mu bigambo bye yabuuziddwa mu interview gye yakoze ng'ali wali ku Galaxy n'abuuzibwa nti lwaki teyagenze kuba nti ate alapa ku Bobi Wine yagambye nti Bobi Wine si mukwano gwe era ye tasobola kugenda we batamuyise nga talina nsonga lwaki ayinza okugenda okulaba ku Bobi Wine. N'amaani agamba nti Mickey Wine alina ekivvulu nga 7 naye ate abantu tebajja kgenda ba Mickey Wine bajja kgenda we. Ne bamubuuza nti lwaki teyagenze wa Bobi Wine nabanga ate amukolera drop oba akalango. N'agamba mbu ye teetaaga drop ya Bobi Wine kubanga naye alina drop ey'abanene okuli Dr. Jose Chameleone yamukubidde drop Bakenzo bonna bamuwadde drop. Ye teetaaga maanyi ga Bobi Wine alina amaanyi agagamala era amaanyi agagi g'alina gasinga amaanyi ga Bobi Wine gawa baganda be. So ye Gravity Omutujju ayongedde n'agenda maaso n'okuba nti ayongera okukolokoota famire ya Kyagulanyi okubateeka wansi okubalengejja. Muto wa Bobi Wine amanyiddwa nga Dax Vibes bwe yabuuziddwa ku nsonga ya Gravity lwaki abalinnyirira yagambye nti Gravity Omutujju abeegomba nnyo kyekyo lwaki tasobola kusirika tasobola kumalako olunaku nga taboogeddeeko abeegomba nnyo inspiration yonna gy'alina agijja mu Bakyagulanyi kyekyo lwaki tasobola kwati ate abajja mu kamwa. Gravity Omutujju bannayuganda essaawa zino bamutaddeko akazito nga bamutaddeko embeera eraga nti ekivvulu kye bandi kiboyikootinga ne bagenda ne bawagira Mickey Wine lwakuba nti Mickey Wine ekivvulu kye kitadde awantu watono naye ate bonna bandigweredde eyo. Oba okitegedde ekintu ekyo Gravity Omutujju kale tuganye nti akala alina abawagizi bamuwagira naye ate ensonga eno ey'okuba nti akolokota Bobi Wine yandimuviiramu akabasa. Ye kennyini mu bigambo bye yagambye nti omuyimbi yenayina nga towera nga toli w'amaanyi tokkirizibwa kuba nti ate weerijja mu Bobi Wine kubanga Gravity ne yagambye nti mu famire ya Kyagulanyi omuntu asobola okumufukamiza n'amuteeka wansi musically Bobi Wine ye Bobi Wine azitowa ne bano ba Mickey Wine ba Dax Vibes Bedi yawe bonna toleeta bonna abakuba n'abateeka wali mu music. Tukimanyi mu ssente talina gwayinza kuwunyamu mu ssente bo balina naye musically bo bayimiridde. So Gravity Omutujju agenda maaso n'okuba nti ayongera okweriisa enkuuli mu kukolokoota famire ya Bobi Wine naye tetumanyi ensonga zino zinakkirawa ekivvulu ekinaba kimusaza. Bannayuganda bamwesunze okumulaga embeera Bannayuganda bo bamwesunze okuba nti bamulaga embeera nti oli mukulembeze waffe. Mu bayimbi abayimbi abasinga obungi tebasobodde kuba nti ate basaasira Bobi Wine. Gravity Omutujju y'omu ku abo kuba tukimanyi nti essaawa zino music industry Uganda yonna ate eri ku ludda lwa Bobi Wine eri ku ludda lwa NRM. Oba okitegera bali eri wa Museveni bali ku kasimbi ke balya industry bagitunda dda bali eri wa Museveni teri muyimbi yenna. Abayimbi abatono abali ku ludda lwa Bobi Wine kuliko King Saha, Nina Rose, Bazexi, Bozambe, Bamudra, ba Mickey Wine bangi kale naye ate kugamba mainframe y'abayimbi abasinga obungi bali eri ku ludda lwa NRM berira kasimbi eri ku Federation. So Gravity Omutujju weesibe ebbiri abawagizi ba Bobi Wine bamulabudde nti ekivvulu kyo gwokaba gojja okuba nti ate okomba. So yembeera eri ku Gravity Omutujju essaawa eno yagenda maaso n'okuba nti ate akyewaga naye Abannayuganda bagamba tujja kulaga omuliro oba okitegera ekintu ekyo.